Bamuwadde butwa yafudde kikutuko migo kiki ne bakola ekintu ekyo nga ne mama waabwe nga taliiwo yabadde amataalidde kyoyina okutegera kiri kimu nti kyalimpa yabadde alemesa buli kimu akati okufa kwa kyalimpa wabawadde omwaganya ne bafunazimba amasabo okufa kwe wabawadde omwaganya ate ne nalo kitegere bino byogamba mama wabo yabadde luddawa oyo nyabe gwolaba ye yasoka yali alazimba dda emanju we yazimba dda amasabo tufa lekino kanchi kugamba kijja kukwika abana wanobola
mchali mpo unu utamuza dhu utamuza dhu nja kufuna baino kubanga baino mko mkufa kwa chali mpo mkulaba cheo ee nange mpuya po ulizi ninga baino kuba kuchibaa kuzi kabaino mko. Maziga. Chino no chikomi yadi. Golo zani ataluma. Goma njinti omutu wafa. Tuzi ikamibili omuzimu gusigala wano. Katu ya gala chita wabe ile jari ili. Agamenti wetu wakustuwa sigala wano kuhisa bubi. Kuduka sayo obeira manju, obeira mkukaba. Sama nyamaziga agonga koye. Fena tuafirwa. Kati gweno olimuana. Nenze kamuzala nsasira nange naluma nitukungubagira muli nawe rumirwa muli olinde kale jangu mperekere chinyambe n'okunyamba kati guno mwetango sana nyo guno ogulaba mwetango omuntu yenna yenna oyina obuza ayina obuzibu ayina ebini mutegitambula bisirani byamwesibako entu okwogerera buli kimu guno mwetango ngonoga ogula onoga bukola tokutula miti baekyo obojja kudda otwala noyenga obo yenze ngomutu ya yagala n'omulagira nayenga kati waliwo nembere yokuba nti tekuliwo ogusekula n'ogwanikako kumusana oteka butesi mu bafu omuntu negunyirukane nakola ki neyeyira nanaba byonna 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 obo byetangidde oba abakwogerako oba abakutakwagaliza guno omwetango buli kimu kiba kyona ogulabi gwete gukola gukwata kakati Sama nyewuli, mirembe joka, jo ono kasatiro, kati bobana omuntu ngo yagala abelenga kutambulira ku lusegere ono kasatiro, bw'omuwana asatira takowa, abatajja kutwala sama, nkunyonyo, njagala bino ebintu obikwate, obitegeere, owulidde, ono lupa, ono kasatiro. Zunga dine dagali gamba kulu nyo samanya bino byenkulaga bikulu nyo joli okitegedde kale nebiranja kongero bigga nemwe muraba mutya engeri ebintu byomugenzi kyalimpa je byagabanyiziddwamu mu ngeri ya matanka newe kyogereko abasajja abakulu bayinza batya obutasobola kubanga bakola ebintu ebyabwe ne batandika okukaanira ebintu by'abafu nabano omanyi ekyo obwerere bwe kiwooma gwe abantu baagala ebintu by'obwere nsegeredde gwe nenza nemukati neneewogoma kati gwe muli wano mulowooza nti bintu bibagabanye naye temunaba kumanya nsonga eri mu bantu abo nze kiri ku mutima gwange kyensinga okwewuunya gwe olowooza lwaki abantu bano abasatu bayayanira nnyo omwana omuwala bamulekwa bali basatu abalenzi babiri n'omuwala omu naye baagala ate muwala ekyo kyangu kyangu bintu oyogedde kati babala kulya singa omusajja yenna anava eri akeyimbemu okawasi ebintu ng'alya kikibatta kalungi akawala kalungi nange nkasuulako eriiso ssebo naye ng'oggyeeko ekyokubanga
umpozi nga kawana kekawa dekatileke biyapa biyamataka. Hata biyapa te babi gabanyi. Babi gabanyi. Katira baba la bintu biyamuwala. Hei, nangeche nemedeku. Hei. Biyakulia. Biyakulia hiyo. Nisikula kugamba. Tiaba ntu wabubo nanga webali. Tamu zade. Biyakufuna. Jaja. Biyakufuna. Bonaba yaanire. Ntiba yaanira bintu biyengana chibi banaka bana bonna. Oh. Abantu abo balabika bali n'ensonga eri awe nekusifu nga nene ensonga ya muzinzi singa kibadde kyabi naye nga balindako naye ensonga eyo balabika buli muntu amanyi nti okugitubukako alina kumala kubeera nga yasembeza omwana nonga yalinaiwano wama ekyonandikiriza sijja genda na ekyo kiri kya lwatu nawe banoonye oli mwana muwala siba kiri nze kikinange kinnemeddeko kyekyo kyekyo muli genda kivumbula Mwole geno chivumbula. Kana kasaja katamuzade. Mwole. Obukambwe bwako. Kaina no mwano mwala wili taka sobura gama nikesiba kumuwala. Ila uchitoma hinti chiliecha. Chuchiri inge chinankani nankani. Sama nye. Anitati. Chachikompisiza. Yes. Mwanyibu lichisele mtuwekenda bichuka. Mwole chizibu lechigwawo. Chibako bichichusa. Katokofa noruwa alero sama nye. Togenda kudda mu kusoma. Ngenda bankola kitata. Ngamba okusoma buli lunaku nga bw'obadde okola. Kati mu wiiki osigazaamu ennaku bbiri zokka ez'okusoma. Olw'ebbalaza n'olwokuna. Taata ng'olw'endala zo nkola muki? Ezo ennaku endala nnaku z'abakulu. Tugenda kubeeranga nga tuweereza bajjajja. Katata, nza ataliwi kumpeo, nyinza kuga santi. Siri walila muli. Ngwe tusigami nti ugeenda kubeera musawo. Nze musawo. Nyigwe chenku agasa chimu. Ugeenda kulo utangidagala, ngoli ngamba, nga nze nzija njaba. Mwishegedi, ngwe chenku agasa chimu. Kubanga nze bajajja bando seza, nti bakuole seza dagala liyuna. Ebikabi yonna kati obimanyi. Enze? Hii. Ate bakyayongera okuloosa n'eddala. Kati? Ekyo kyenkwa. Ojja kubimanya. Ekyo kyenkwagaza. Tulina okukola ku balwadde. Sinaba. Tunaddukaki? Munnange mbabuulire. Mumanyi tamuzadde okuŋŋamba nti sigenda kudda mu kusoma. Mumanyo kunde karao enaku bili zoka muwiki. Kakuluka enaku bili atanya hawa. Mande, balaza, nolokuna. Nguru chigende lilu. Mbunga nata nikakua na yebulu bale. Kanao katetikati wabanga agama ntibi kusumo viveko demu vyo kusawula. Katumanchu huko. Gendo gambe jaji. Ntiaega na kutuwa na mubi ya kusawula. Atamuzade ya kutuwa mubi ya kusawula. Kaja chitelezi. Jaji ya enaku zunu na yeye nini sikia mtegele. Ampita na ngambu mwere kerewe. Wetutu uka, antu siza monsiku. Hagina ndagenda edagaya lyanja ulone ndaddelezi wonye. Patate gola gawa. Magezi na mwe. Sili nacha. Kati ogenda bugenzi. Sili nazi magezi kenyesa mwe. Ku magezi na mwe. Kati ngenda kola. Amasa. Buli kimo agogena kisetoni. Kati chogo inokola nzenda bali. Tuza jajja ne tamuzate. Okere bintu bino mpola mpola. Akulekere wakadde akokusoma. Kati ngambi andekedde mwe nakubalaza no lukuna. Kati akongere nako byo biveko. I mean, ebyo kusabula. Ubiveye ko tandika kusoma ibintu byo bikole bunyonje. Cyo gamba yaje ananyamba. Ajya kuyamba jeje. Hana. Tata mukadde. Sisi. Nino ari kutafikali. Nawe jeba. Tata. Sama nya kutomuliro. Abade ki? Ebigambo bya kogola ko. Nkumuli itu. Ngayogera kunze. Igwe. Agamba mbwa muganyo okusoma. Mumana mwala taina makuru. Ari awo kirelya. Akuyaja akuri akurujja mbo simanya agenda funya mbo tokurujja agenda kola bichi banangi lwacha bantu tebanjaga lwacha bantu banyonero okwenkaje nze samanya namusanzewa samanya nze nino buddo bogenda samanya akakata ina magezi njogere na coach ochali kwebyo mbo agenda nakuwa bile wajjaja munejjaja akweta mwada simanyi bichi olina ezo kumpa bile wajjaja ote kinkwata ko na ezo okunsala ke bigambo sina magbo manyi gadda okogenda nakaka akakata ina magezi ate kati kagambe kangu deko obanze tekantegera kanta nkudde coach alukajja ku ke kana mayo kana ruunzi.
Lero lwa kumeka? Ya kubiri. Na kugamba antia? Tato ngamba vinji kuyo note geza chilewa. Wesi liwalize muli, na kugamba musabite namba oilo kusoma weni na kubiri. Owe baraza, nuru kuna. Lero lwa kubiri mboge na kusomero. Yes, sir. Siliwalize muli, wacho siliwalo wengkani dao. Wesi liwaza siliwaza. Katindeka lukuteza, obobo silu silu wakita one mpaka. Gensoga lwa chari mutaka. Gelo mziku lomuli ya magumba. Mbwenu, dena ngweka. Sasa kwa sisi wazo kwenye kanidao. Hatezi mwe kulaba ngo gamba mwe na kusomero na kuwe sad gamba. Kati ntuko kwa gala, ngatoli uo, oro kusomero. Bio somo suma muchi guata ina magezi. Kwa kugamba. Karabo buku. Oh, you know what, Mama? Go to Ina, Omuati, go to Sigaza.
okumuga byadoli kwa gamba kibadde bwe kiti byakufuna obuzi wonna vudde kono mwana aliwo kawala kafaku samanya samanya hi samanya tachampulira samanya bye mugamba byonna anyoma bye mtu mataya kala bikola kale kwa gamba kwa munenye zako ngo mtu boni nya ku mwana ageze bugezi na ndope wa mama. Mama nari ukaja speed. Tampuliriza tauliza kuchigambo change. Nari uka nkwata na nkuba. Tamaze kuuliriza byange. Na nkuba na mege chungu. Na mingabula bandika sanja kato. Olimu kazi mwenene. Ameze chungu na mvurunga mutaka. Na ntula kunga kwa mkwekwe yako. Mugama mama mvako. Mama onzita. Taulira. Mama onzita ya wansi. Taulira. Kacholaba. Kati yankoze sezenso. Nchaga mbo kumukuba simu kubieko. Sina muko wanena konze nkula hili. Musindi sebusisi. Neka kabye ne musindika na amvako. Nientambula ni nyingira mnyumba. Neka kati mbani. Kumanyi. Nimpuli ya nensu nyivandangu kukunsa la kibi gambi. Kumanyi. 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 Mberazo. Mama kabenga wakoze echi. Kabenga wakubi. Wabide unakuba mkakamu. Ne mama kufuji na huu. Kalo kumudamu. Kumudamu kwenyezo kuba muzemu. Binesi na mkuba. Uno mwetu ndira. Mpoli ya nenso nye mpiteli vunze. Kwa nabia kufuna. Zomimu kuna woksa ula ugele gula vika ugenze kunima. Atulu waji. Kwa nga tulumidu kwa atakana kana kana kasama nye. Kasama nye kanyoma. Teka mpulida. Pika gamba teka vikola. Atenga kenino kola okola na kujunu mwimu. Kacho nina kukola anti. Chio gamba. Tusuwa kola, tusuwa kusawula. Nga tuina kana kasama nye. Kala teni nasa ula antianga sirina ye, mgabuli jonku gamba, ntiakakana kasama nya kekaro tepi tufu. Nzibindo tepi angi tepi kola. Kuchilaba, kakati, kekaro tepi dagali tufu, nekali ngamba, nzibindo zijanja baba wadi. Nekaro tepi dagali tufu, nekali ngamba, nzibindo zijanja baba wadi. Nekati kani nechangira kogu echangisa. Zimbadi ngamba, omuano yu sama nya, walimweso nye, kwa jimula giyo, jepa sibi unji, wanujuzi, wakia kuangana mama, kutukano mkumukuba. Omwana we wali mwesonyi kati mwesonyi wenkya nawe nkugamba na kugamba emirundi emu buli gyo kugamba era nakati nzemu ne kugamba nti omwana yalote bitufu nze kwe byalota bya ngamba anezi janja baba kakati nze mukole nti sikole olinga atategera nawe nkubuye kati nze nemokola sebo nze sitegera ah watu tegera tutegera one wakye wange one hey gwede kuvira sebo nyinda chiimbe gwede kuvira one wange nange nine wange demo kama ugenda gwovira ntambula sikwe kuya one wange nange nine wange tambula ugenda nange tonduba ngo wange roza kwe kwa kimayo che uwo nze njalo kutu kwa wana kusoro kusoro dulo te dukwa ebire ke bibeko ade bicho ebe tobi yingi na mukebi si chada mukuleta wa msonganze ko kwa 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 mlimi ya kiko kera kwa tambula ugenda nesi na magezi makwe wange wange wana wada kumama na ukuba nunga mwede tukwane sigira Nambio za kule meramu, tamulo gende. Halimame shinde siwa. Nisonga ya tamuzade, nono mwana sama yu. Zimbadi ntiesa, mwukaka mama. Sagara onyige. Mpuri. Sama nyono, omute, agenda kwe ni tamuzade usawo. Kula nsonga. Umayi sama nyono, ya tuwake nzipeu za fe, Zichika. Hey. Lagi ndiba kuli? Uwebali. Uwebali nyo sebu. Biyaku. Liso liya mkuru. Wadugala yu walaba. Katatoko tegirenti ya wadugala yu walaba. Choyo gila kuma nyobu nenebu hacho. Umanyobu nenebu hacho. Ate yuriwa. Kakati rindako. Ntende sesama ya. Okufanga alimurujaya vula.
nentandika omutendeka nengena nga mulaga kintu ku kintu gyavuddemu n'akula n'atuukaawo buli kimu akitegedde kati mubawe mumutwale anti maama ekikulu kakati ggwe yeta muzadde mugenda okuyulika ne famiry yonna yonna esaasaane kakati saagala famiry yulike gyakufuna bwe kuba kutabuka netamuzadde nze siriya wuwe atabuke nesaamanya tavaawo Mama sikirungi. Sikirungi bichi nawe ateka tyogena kuntabula butabuzi. Mama bamukakamu. Kwanga mzee mama gabo tamuzadde. Bwata atwale mwana oyo. Anya kwa kitu kibi kisinga kwecho. Kati muwa uwo. Nze simwa wange. Obata muwa uwo kati wacho musibako mwana atu. Njaja kulika iyo. Sama nyamvudde yo naye. Ngola banze nyine ebirowozo era simanyi. Bigenze bitya. Ebisoko bibeko. Samanya. Wanjaji. Mbwe siri ikiride. Zengo mtu wa mkulu ni inache mnaengede mazo. Eranga mbiyo nabiyo nabu entunude. Nga andabo kufirwa. Mwana atu. Techija kungasa. Wabulanga kusaba. Nkusaba busabi. Okirize. Ogendo okulini tamuzadde kitaawo. Nga tukolaji. Saagala owakane. Kubanze wensaliddewo. Okimanyi nkwagala nnyo. Saamanya bwe nkugamba nti nkwagala oba okitegeera. Njagala ogendo be ne kitaawo tamuzadde. Okwatagane nabo. Kuba gw'oliko empewo zammwe ez'ekika. Weewaawo n'ezange zaasiima ggwe. Naye jalindako. Ebyo byoba bemerwa mu nsi bakola mbu nze ndika empewo. Zindirudde amulabira kushimbuna omuntu alina empewo. Empewo teziri awo nti ziri ku muntu baziraba. Ziri zisiima busiimi. Nezikukwata kati naye oba olina kutuuzibwa okuzimaliriza. Kati nze atali musawo wa kinnansi ngenda kukola ki? Bajja kutendeka. Kintu kya kutendeka butendesi. Kati okusinga okukufiirwa. Oyagala kufa ogende mu ttaka. Nze ndi muntu mukulu nkunnyonnyola. Gy'olaga ndabayo nengerayo. Nsonga ki nkugamba n'oba nga towuliriza. Gende watta muzadde mu okubeere naye. Okusinga okukufiirwa. Mu bintu nga bino. Nikati nze yeja nyinza ntokola obusawo bw'ekinnansi nga n'okubumanya sibumanyi. Ajja kunnyonnyola mu binaatambula. Nabida mwana wangu. Na yes, akati, echo kukaba,